Olunaku olwaleero mu pulogulaamu yaffe emanyiddwa nga On The Road tugenda kutunuulira ebifa ku kkubo eryaweyogere Namugongo Road. Lino ekkubo nga lye lisangibwako kampani emanyiddwa nga UNBS eno nga yetunuulira ebitundibwa katale ka Uganda. Wano nga wasangibwa ne gardens ezimanyiddwa nga Tazani gardens esangibwa ku lino ekkubo. Wetwogerere ekkubo lino liri mu mbeera mbi ng'eno embeera etiisizza abatunze ababeera ku kkubo lino. Nga w'olaba bwe ntyo bwe nkulaga mujjudde ebinnya nga bingi. Mu mwezi gw'omukaaga nga 3 omwaka guno gwennyini ekkubo lino lyalabibwako nga liddaabirizibwa abamu ku bakozi ba Bweyogerere Municipal Council. Wano nno ng'ebinnya bino baabizibikira naye tebasobola kubizibikira bulungi. Era nga bwe twogeddeko nabo bagamba nti gano gaali malya ga nsimbi agaviiriddeko ekkubo lino okuddamu okuwomogomokamu ebinnya. Gwe wena alaba vidiyo eno abavuddeyo okusaba Luba TV okukwata vidiyo eno bagamba bakiyalingire vidiyo eno basobole okufuna obuyambi. Wano nno waliwo ebinnya ebiviiriddeko abantu 18 okufa mu mwaka gumu guno bushatu gutandika nga bafiira ku lino ekkubo lyennyini. Ekkubo lino wali eriwo litandikira bali bakozeekozeewo waliwo bano abadde bali mu kukola ekkubo eriva e Kampala okudda e Jinja. Basoboddeko okukola mita nga 1.5 okuva ku kkubo erigata ku lino ekkubo lya Bweyogerere Namugongo Sonde. Wano tugamba nti gwe wenna alina obuvunaanyizibwa ku kkubo lino vaayo oyambe abantu ba wano. Naawe likinga peji yaffe ku Facebook ne ku Twitter osobola otuyita tukwate ekkubo ly'ewammwe mu pulogulaamu yaffe emanyiddwa nga